olwalero omulamwa gwe gw'okuba nti abaana kizuuliddwa okusinziira kunoonyereza okwakolebwa abakitongole kyatwaweza uwezo ne kizuula nti abaana naddala abalenzi bongedde nnyo okubanga boosa ku masomero. Ekyo kitegeeza nti abamu gye bongedde ddala okubanga oboosa nnyo bavuddemu okubanga basaddewo ddala okubivaako kubanga okunoonyereza okwakolebwa ekitongole kino ekyatwaweza kulaga nti buli baana 10 abawala abasanganga abawala 3-1 baba tebasome ate nga babalenzi 3-3 babeera balinga boosezza bwe bakolera okunoonyereza okwo. So twebuuza ki ekiviiddeko abaana abalenzi okwosa mu masomero newankubadde nga ffena tukimanyi bulungi nti okusoma musingi era nga kibeera kya muwendo omwana okusoma. Obulanga betugenda mu maaso kasooke tuwulire ate bannaffe abatuuze be Mubende bo be twasanzeeyo bo ki kye boogera ku nsonga eno. The reason could be that these boys maybe take up other activities outside there to support them themselves. Kubanga mu town waliwo okusoloza ebicupa scraps ezenjawulo akati wesanga nti omwana mfe ky'okujja ku somero bwakunganyayo ebicupa byenga 13 ne bamuwamu sente n'agenda n'alyamu kyo kimuletera obutasoma. Abazadde tebaba prepare tebaba tegeka bulungi. Abalala batambula ngendo mpanvu. Kikiviiride ka abaana abalenzi kubanga boosa mu masomero tebaliiyo mu kiraasi za somero etaliiyo bwatyo. Kikiviiride ka abaana bano kubanga. Okusookera ddala mu kitundu kino abaana abalenzi baleteddwa okwosa ennyo kwekuza. Okugamba beebo obuvunaanyizibwa obutali bwabwe. Oli bw'alaba nga aba bodaboda bali ku siteegi bavuga booda. Naye yeteeka mu kifaananyi eky'omuvuzi wa booda ayagala abeere ku siteegi avuge ki booda. Omwana wa primary. Omwana wa primary era bangi obasanga ku masiteegi ga booda olw'okuba abamu bamanyimu n'okuvugamu n'omusanga nga tageze mu kibiina ali ku booda. Tulina ekizibu ky'abaana nti boosa ffe ng'abasomesa tusanga obuzibu era ekireese ne performance y'abaana okubeera ki okubeera embi ddala. Olwaleero asome enkya asome ogenda okubalamu nga mutaamu asomye ennaku ntono nga naye ekisingira ddala nga Uganda bweyimiridde ku musingi gwa bulimi ate ne disitulikiti yaffe nti tuli balimi kati abazadde sinaddala mu budde bwa season boosesa abaana okubayambako okola ki okugendako mu nnimiro ya okubayambako so ekyo tukisanzeemu obuzibu bw'amaanyi. Sometimes when children drop out from school, it's not their love, but sometimes it's mistreatment of their parents. Sometimes boys drop out from school, but you may find, but when they're studying at school, they're succeeding in life, but they don't know that. Omwana agamba nti abaana tebamanyi ki kiri mu kusoma oboolyawo abamu tamanyi nti ali mu bisaabo ebyo maaso byalinnyamu ate nga n'abasazadde abamu tebafaayo kulaba ngaomwana amusindika kusomero ezo kyomukyalo nikyeyagambe nti omwana tumusindise kusomero ajja asooka kuyambeko okukola kasooli nnaku nga 2 oba ennaku nga 3 alyoka agenda asome kiba kitegeeza nti otunuulidde okusoma ng'ekyokubiri si kyekisookerwako. So omwana agamba nti abaana abamu tebamanyi n'abazadde tebafuddeyo kubanga bakubiriza ki abaana bano okubalaga ebirungi ebiri mu kusoma. Mu kutwaliza wamu ensonga ezigaana abaana okusoma naddala abaana balinzizeri nyingi yakuwa ensonga ez'enjawulo esookerako ddala n'embeera mu masomero oyinza okwekanga tikyasikiriza abaana kubeera mumaki mu masomero okugeza edda sente zaagenda mu masomero zaali nyingi nga basobola okukolako ebyemizannyo naye katugenda ne weesanga nti n'amasomero tegakyalimu bya mizannyo tewakyakisikiriza mwana kubeera ku ki essomero baliwadde 50,000 taamu namba omukulu w'essomero tasobola kujjako sente zajjakozesako bya mizannyo neesanga tewali kapiira abaana tikubekuduka tewali music tewali kuyimba byebintu byalibadde bisikiriza abaana okubeera ku maki ku masomero. Ekyo ng'okiggyeko nga okusinziira wano ewaffe Mubende obutawuni bungi obugenda budivelopingawo kati obutawuni obugenda budivelopingawo bufuna ebyokukola biki beetaaga okusomba abamu babeera mu kusomba matooke gatwala mu butawuni obwo abamu bw'otunuulira kati abasinga okusiika capati bavubuka baana bato katuulire
kunyumiza bazadde be ate abalenzi n'abazadde abamu bo tebafaayo naye okunoonyeza kutulaga nti n'abasomesa bakoze kyamaanyi okubanga balemesa abaana okusoma naye ng'abasomesa bakikoze batya ekyokuba nti nabo boosa okunoonyeza kulaga nti abasomesa abamu nabo boosa ku masomero ekitundu tulina abasomesa boosa ku masomero ekivaamu omwana bw'ajjanga omusomesa naye teyazze ennaku ziri ebbiri naye n'agamba alaika tajja kujja naye n'agenda n'akola ki n'ayosa ate n'omusomesa naye mbw'ajja n'asanga abaana nga tebazze bino ebyana tebyagala kusoma ndijja nga bikoze eki nga bizze n'olwekyo nti n'abasomesa nabo balina kye bakoze ku kwosa kw'abaana n'olwekyo ssebo kyogereko nze mpozi nja kwogera endowooza eri negative abaana baffe ab'obulenzi gye balina kusoma kubanga ekyamazima abantu abasinga obungi kati batunuulidde ssente abaana abasinga obungi batunuulira naddala kati ngeno mu kitundu ky'emubende abantu abasinga obugagga mubende tebaasoma era babalirira ne bagamba abantu abalina zikalina mubende ye bantu abataasoma kati abaana baffe ab'obulenzi ne bagamba ebyokusoma since ne bw'oba osomye eriyo unemployment mu uganda ega tugende tutandika okusuubula ffe tujja okubeera bannanyini zikalina ne zibbaasi mubendo tereefu tukyagenda mu maaso naye katusooke tulabe omukugu kyayogera ku nsonga eno era ng'ono ye mukulu w'essomero lya Mubende Tiger Army Primary School nga ye mukulu Hire Godfrey katulabe kyayogera ye ku nsonga y'abaana okwosa ku masomero abaana bangi abalenzi abatasoma okusinga kwa abawala okusinziira ku ripooti ya Wezo naye kino nze nkigeregeranya kuba nti abaana abalenzi bangi batandise okwagala okukola bafune ku kasente kwegamba abaana bagenze banyumirwa esente nga bakyali bato ne baagala bakole bizinesi kati mu bizinesi obwo bakola oluusi obumu baleetera okuba nti tebajja kubeera mu ki ku masomero kubanga wookimanyi nti omwana omulenzi aba alina okubeera ne ssente yeebeezeewo kati bwe balaba abaana abavuddemu nga bavuga booda nga bali aguze empale mu bbiri ssatu ng'alabika alaba nti omwana oyo ali bulungi naye omwana omulenzi agamba nange kam ngende nfuneyoko akantu k'enkola kwogamba okwoza nga emmotoka okwo afune akasente abamu bagenda ne bajja ku banna bannawe amapiki ago ne bavuga n'akolayoko ekibaluwa n'afuna sente kati mu bibaluwa ebyo ebireetera abaana balinza okuba nti bayosa okusingira ddala abaana abali mu bibiina ebya waggulu ekirala amasomero ag'omu byalo tegawa abaana amini basomesa n'abaana lunch chairperson LC5 agezezaako okuba omulanga okubira abazadde omulanga okuba nti basasulira abaana ekyemisana naye abazadde abasinga obungi basuddeyo gwanagamba naye nga ekyo ekizibu kirina okunogebwa eddagala nga abantu fwenna tuvuddeyo nga tuwulidde abazadde omugaso gw'okuwa abaana emmere oba ekyemisana bwe tubanga abaana bafunye ekyemisana bajja kubeera ku masomero basome era bayite bulungi ne Mubende ebeere nga eyakayakana ku byenjigiriza tusaze magezi ki okulaba nga abaana tubakubiriza obutayosa ku masomero kubanga okwosa omusomesa yatugamba ekiviiramu ebintu bingi nnyo nga byayogedde sigenda kubiddamu tusala amagezi mu bufunze tekirina okukolebwa sebo nze ndowooza nti ekyasoose okukolebwa kukolera awamu ng'abantu tuddeyo kunoneeza edda nti omwana teyaliibwa muzadde ng'omuzadde amuzaala naye yali omwana ow'ekitundu community nti omwana oyo yabanga alina ekintu kyonna kyakola nga buli muntu avunaanyizibwa kyenkanyi omwana omusanze akola nsobi ng'omugunjula ate muzadde we nakusanga n'akola ki n'akwebaza ekitaliiwo olwaleero yennyabo kyekiba kikolebwa ekyeŋŋamba nti kibeera kikolebwa kuba kati ng'abaana abalenzi bagala nnyo zannya matatu bakole ki bafunemu ssente kati webaba mu kuzannya matatu oku singa gavumenti evaayo nekola ki nejjawo gana matatu negaana abaana okuzannya matatu nga kale bantu bakulu be basobola ozannyamukku matatu
Ngana yesi nyinji nyo. Naye mata tuziyitiride nyo mu Uganda. Eti. Mwanje chimachikolebo. Yanziza nyebo. Kumulamu ogo. Mbadde nze nga musaba singa government kuba omulamwa gwa UPE guno bwe gwajja kirabika omuzadde teyagutegeera bulungi ky'oba olaba nga ovunaanyizibwa bonna yabulekera musomesa rather government bana ba government bana ba kugamba naba nga yeggyeko ki ovunaanyizibwa so nandigambye government edde wansi esensitizing abazadde bamanye omugaso gw'omwana ogenda wa okugenda ku ssomero mukwano omwana oli nze kyenjagala okwogerako abazadde balekerawo okubanga bapangisiza abaana obuzibu ngaba abange essomero liri wala mulimu abaana era kati abazadde baganye okupangisiza abavubuka abo abavubuka abo balina emize emibi abavubuka baagala ozanya zaala ate n'ekirala bagenda ne beegatta mu gulupu obwo abavubuka omwana webampa omulenzi bwomupangisiza akazigo afuna emikwano anaafuniramu n'emibi gyonna n'ateeka mu kazigo ne bayiga okunywa enjaga ate bwebantandika okwononeka kibaleetera okubanga bava mu ssomero abazadde balina okubanga bafayo ku baana baabwe n'ogezaako gabulira n'okulekera mulimu era abaana bwempangisizidde akazigo alina obwongo obutegeera n'amanya ekyamuleeta naye mulimu n'abaana abamu nga bo tebamanyi ki tebamanyi kyabaamuteekaawo webalenyeolim